Bene ebigira amayinja ebisima amayinja byali kyali kina waggulu gye kiva ku lusozi ate nga kiriko ettaala limu saawa zaali kiro saawa 5 kyagenda onakyeka nga kintuuseeko nenona nemmotoka nengisala nsala nesoka nekiika mu luguudo bweti kumbe waliwo wa boda ate yali aleese musajja watu naye nga talabye najja yatuukira ku sayidi yange ey'oluggi nakuba sayidi yange ey'oluggi nayita mu ndabirwamu yange yatuukira ku mutwe probably wekatuukawo kanange mwekanga nanyingi ate nalinnya bulinnya ku muliro akavuyo konna konna akalo ebiseera ebyaddako sisobola kugamba nti nsobola obitegeera. Tutambula buli kanyomero ate akamawulire okubanga tugabatuusaako ntegeeza amawulire g'abaserebu bammwe naddala mmwe abasinzira mu bitundu ebyenjawulo. Programu nayo kuva saawa 7 mpaka saawa 9 Senior Madimbuko abeerako nga nyonyogera amapensa ate nanga ambassador anembeera eno nga nfefeta ate amawulire oba olugambo olutuufu ate tetukola olutali tuufu tukola olugambo olutuufu ate ne musobola okuba ate mumanya ekitambula mu ggwanga. Mu nnaku ez'emabega kabi kaagwawo eri omuyimbi waffe Kingifa yafuna akabenje ku luguudo lw'Essemuto. Of course embeera oba oliawo teyamuyisa bulungi oluvannyuma lwe yali ava okulaba ate maama we ate akabi ne kabaawo. Bunambiro twaddukirawo ne tumanya nti ate omuganda waffe ki ekimutuuseeko era kyabadde kitya ntuuka ku ddwaliro ne batugamba nti Kingifa ssaawa zino tasobola kwogera okubanga ate embeera etambula bulungi naye ne tugamba nti oba oliawo katubeeko betufuna abavunaanyizibwa okuba nga batutonera ensonga batugamba ebyaliwo wabula tebategeera ki ekyaliwo because ng'omulwadde yali tasobola kweyogeramu ebyo mwaka kaseera. Olunaku lwaleero oluvannyuma wayiseewo ennaku nga ziizo because yali alina okugendako mu ddwaliro enakasiro okuceekingibwa omutwe guno ddala gwafuna obuzibu bw'amaanyi oba because naffe abawagizi oba n'abakola emboozi zino twali tufunye obweraliikirivu okumanya Kingifa munnaffe omuyimbi w'eggwanga embeera esobola okuba nga ate emutuukako. Nsazeeko maka ge oba oliawo emboozi eno asobola okuba nga gituviira mu ntono. Mukulu Kingifa ogamba otya muganda wange? Ndi bulungi kyenyinza okugamba essaawa zino Mungu akyakuumye obulamu weebule so nina kumwebaza essaawa zino nakugamba nti ndi bulungiko kusinziira bwe nnali. Yes. Lwe twajja mu ddwaliro nga tumaze okulyagana amawulire wali tosobola kwogera era nga twagala okumanya enfa entuufu kuba ffe twakomategeera nti obadde ova kulaba mukadde ebyaddira tetwategeera. Akabi kajja katya? Nali nvuga omanyi ekiguudo kyewaffe eyo kibi eky'Essemuto waliwo abantu bayitawo oba is it jagala something akapande bakaliko jagala naye kange ekimotoka bene ebigira amayinja ebisima amayinja byali kyali kina waggulu gye kiva ku lusozi ate nga kiriko ettaala limu saawa zaali kiro saawa 5 kyagenda onakyeka nga kintuuseeko nenona nemmotoka nengisala nsala nesoka nekiika mu luguudo bweti kumbe waliwo wa boda ate yali aleese musajja watu naye nga talabye najja yatuukira ku sayidi yange ey'oluggi nakuba sayidi yange ey'oluggi nayita mu ndabirwamu yange yatuukira ku mutwe. Probably wekatuukawo kanange mwekanga nanyingi ate nalinnya bulinnya ku muliro akavuyo konna konna akalo ebiseera ebyaddako sisobola kugamba nti nsobola obitegeera. Ye maama wamuleka ali atya? Maama nali ngenzeeyo just kumulabako twali tulina tugenda okulaba ku kafaamu eyo ne tugendayoko nalina bubuloka bwange bwengenza okulambulalambulako eyo naye ne musajja eyeeyiya munnange kati nemala nembuyitayitamuuko awo nenkola ki netuddayo wakaawo netubeerawo kaawo nemusiba netunyumya maye mamange ekyali wange nnyo netubeerawo netwogera netukuba ebiboozi byaffe netuseka nga ndi happy nnyo nga naye ali happy amuyimbamu n'akayimba so nemusiibula zaali sawanga nnyo neŋŋawo waayi kangende ewaka mpummulemu nensimbula nzire Kampala. Byonna obitunyumiza akabenje we katuukira byonna tewaddamu kutegeera ekyaddako. Otuuse mu ddwaliro oluvannyuma lw'okubanga nti bakuleese okugulu kufunye injale omutwe wadda engulu okutegeera kiki walaba era wayogera ki?
nsooka kubuuza maama wange wajja ali na kugulu kwange kwabadde kino omuntu oba gwafunye. Nali nnyo worried about the head. Omutwe gwali gunnaliikiriza nnyo nga simanyi kuba nali ngulinako history ngumanya emitwe mibi nekuba ng'ofunye accident. So nga kyekisinza okuneeraliikiriza what really happened ku mutwe nga kyenjala finding out asawo ne banga tosobola kugenderawo mu kuba waliwo gye bayita CT scan. Kati ne bampa week number okugenda Nakasero era wama ne bansindika Nakasero. Nagendayo naliyo ku Monday. Yes, nagenda okudda engulu nga ndi mu ddwaliro kyolina omumanya. Otuuse Nakasero bamaze okucekinga. Bamaze okuncekinga, omusawo yankolako yali musawo mulungi bambi Nakasero yampa obudde nakola CT scan. Alina empekeze yampa lwakuba simbi naye zimbi ziwonya naye zimenya. Wali empekeze bampa ziri awo nnene ino zimira buli lunaku. Yaŋŋamba Mukama Katonda yatuyamba nti akalabirwamu tekayingira kutuuka kukagamba twakagenda kukosa oba wali akasayi akakwata oba kakwatirayo ebyo byonna babitereeza. Akawundu n'addamu n'akadressinga kuba kali deep. Addamu ne bakagira ne bakadressinga ne bakasiba. Kati nanteeka ku treatment gye ndiko ey'amaanyi just. Kati ng'abasawo baba bakukebera Nakasero bakugamba kyo kiyinza oteekinga bbanga kyokulaba nga omutwe guteredde damage eyo yafuna. Essaawa zino guwuuma yaŋŋamba the moment akantu k'okuwuuma bwe kagendera kakutegesa ne gubanga oguwuuma mulimu gwira nga guwuuma munda ne gutujja bwe guti. Yaŋŋamba the moment yampa weeks 2 naŋŋamba weeks 2 kajja bakatukoze bukana Mukama nakuyamba ne kagenda ojja kuba ogenda beera fine ebisigadde nga osigadde kulindirira kuwona biwundu. King Fa abawagizi bo balina omulimu gwe bakozeewo okulaga One Love. Omanye ebiseera ebisinga abantu olumu batwagala tuli balamu, batwagala nga tubasanyusa, naye we tubaako ekizibu kye tufuna batudduka. Balina kye bakozeewo. Abadduse bangi n'abalina kye bakozeewo bangi, naye sigenda tunuulira nnyo batalina kye bakozeewo babadduse being nti ndi muzibu. Njala nnyo ntunuulire nnyo abalina kye bakozeewo, abambeereddewo, abanwaniddeko, abankebeddeko, abali abansabidde, abansindikidde ka mobile money yaŋŋamba muganda wange nywamu obutunda kuba sikyakola sikola nina rent nina bingi boy. Naye oba oli awo omuntu nagamba wayi nkutereddeko ekyesatu nkutereddeko ekyebiri nkutereddeko 10,000 nkutereddeko 10 nkutereddeko 2. Yes, so abo be tufocusinga era benyinza okugamba engeri gye ndi ku buddo live bambi mbebaza mwebale mwenna buli omu mu kiti kye gyali nammwe mwenyininyini aba radio mwenna mwana mwebale kutuusa mbeera yange mantu osanga tebandigitegedde. Yes. Omanyi twawulira bubi nnyo. Omanyi Abannayuganda abamu baagala nnyo ebyonoonese. Era twali tuli awo nga tuwulira nti ate King Fa avudde mu bulamu bw'ensi batandika okuyimba oteekawo obuyimba bagata akayimba aka Paulo Jovu Kafero n'ebifaananyi byo ntugamba nedda. Naye kati abantu abo okukola ekintu ekyo baba balowooza kida. Bonna abakikola nabasonyiwa by the way. Kibi nnyo abantu enayina eyambika oba abambika bakola kintu kibi nnyo kuba mama wange yajja mu ddwaliro nga talina mu ngato ng'ali mu bigere ng'amanyi nga tamanyi kigenda mu maaso ku mutabani we. Ate kino alinsinga okweyayikira mama wange butamanyi oba kumanya wagenda obbeera being nti alinamu pressure kati pressure wemukubirewo. So kibi bakola kibi naye nabasonyiwa. Yes, nabasonyiwa. Manyi abantu abasinga bakola ebintu nga babikola being nti baagala likes baagala bikyo kitegeera baagala sibalinaako obuzibu nze nabasonyiwa naye nga kyenjala ogamba omuwagizi wange oba omuntu enayina amanyi King Fa bawulira King Fa nti King Fa mulamu akyalwana atoba n'ebiwundu atoba saa zino kati ndi ku miggo okugulu kuno ennyama eno tennabakukwata bulungi bulungi nenyisa okugulu kuba kunuma kuba kunzita busi. Yes. Ntwogera oli muganda omugerwa yatugamba nti oluvannyuma lw'akabanga akatali kagere obadde otera otegekayo bafaanizo bo badde batera bategekerayo akantu obasanyusa. Era tulina ne posta gye twali tulabye ziti Paradise. Ogenda kubanga obayimbiramu ng'abawagizibwa abakwagala. Posta eyo yavaayo oba kikyali ku pending? Nali nakijjayo naye
eno wiki namba abasawo bali bampadde wiki yo endala 2 ng'ogyeko ziri yasooka endala 2 kati neyokubiri nalina benayogeddeko nabaawo nanange binegezesezaamu awo nembeerako mbireekaana awo ndaba nga olabana bwakisewo weeks endala 2 oba 3 nja kuba nsobola okuyimirira ku stage so netwogerako n'abantu bange nenze nganze ng'omuntu nali nakijjayo naye nali kyali tekiriyo abantu abasinga bali bamanyi nakikansolinga but nakizizaayo era ngenda nkola bagita ebeera a date with King Fa ebeerawo buli mwaka omwaka oguwedde yali Red Pocket yawe kwekotoliyo era eno season egenda beera yakubiri mpita abantu abanyumirwa music wange abanyumirwa endongo yange nembayimbira live n'abayimbi abalala baba bamperekeddeko so it is going to happen again era enkya nga 5 genda kuddamu yatubeerewo nekako press conference abantu mbabuulire mbawe story yonna mbabuulire mbalage okulaga nti nja kwekakaba kuba munaye ndi munaku ndikaanaka mbata sina agenda kumpa naatuula awo neŋŋamba nti mbeeraawo mbeere mu biwundu yes biwundu byo weebiri naye era nina okubirwanyisa nwane nange omuntu mbeeko kyenkola siina maama siina manager siina gundi nina mamange wuyo munaku kati mba nina okubeera munayo neŋŋamba nti kaneebereremu nze nganze newegiba migo okugiyimbirako ngiyimbireko munaye yes nga tumaliriza era okyasobola okuwa akanambako oba oli awo abawagizi n'abakugoberera tomanya abasobola okubaako era kiwongera okuba nga ate bayamba because tonabeerera bulungi enamba gye baagaba eri 0750 14 10 12 yes namba eyo esimu eyo mbeera naye ebiseera ebisinga lwakuba abantu abasinga bakuba esimu ate nadda mu birala nnyo nava ku mulamwa okitegeera but esimu gye mbeera naye era abantu abasinga kwe babadde bayita babadde babakubye banfunira obuyambi bwe bampa oba okunyamba oba kwe babadde nga bayita abasinga bonna ye namba eri 0750 14 10 12 tweyanza omukulu King Fa muganda wange nkwagaliza okuba nga ate embeera etambula bulungi nnyo teri kitasoboka eri Mukama Katonda nga waali ate olaba twatuuse nakasiro ne batugamba nti omutwe tegulina buzibu just wafunako kadamage era sawa yonna tujja kuba nga ate tutambula bulungi abagambye akanamba akabawadde naye temukubira ate mubuuza bintu birala nnyo mugambe nti muganda wange nkutereddeko ekitwalo nkutereddeko 5 nkutereddeko 10 osobola okuba nga ate embeera etambula bulungi so nze ambassador wakabi mukulu madimbu kw'ensonga ndowooza zeeso ate twongere okuba nga ate tusabira King Fa muganda wange okay